Kale, okupejo mwategedde konti ewa Bobi Wine ku kyalo Magere ne wa Besigye amaje gaayiriddwa mayitirivu nnyo okusobola okubanga munnange gamukuuma aboggezi ba ebitongole ebyokwerinda bonna bayogedde byanjawulo Ndewa Akik ngono ye omumyuka w'omwogezi w'amagye yagambye nti Bobi Wine muntu wanjawulo mu ggwanga yeetaaga okukumya obufaananyiza Congo etobuuza yabadde abusabye naffe tetumanyi wa polisi yenagamba nti waliwo akabinja k'abantu akasuubira okwerayiza kati balina otteekawo security amayogamba buli omu amagye gayogedde byago ne polisi nezinyola byago ine bamalizanga wakawona betoloddwa bambega buli kimu embeera yali okulule mukijjukira kati Bobi Wine yavuddeyo n'akasuka omuliro ku nsonga zino zonna ezigenda maaso okusinga ku Bobi Wine yakoze post ng'agezaa okubanga ayogera ku mbeera egenda maaso n'atugamba nti the situation at Magere is still tense with very high meter deployment. All vehicles leaving or coming to my home are searched. They have mounted tents and camped all over. Meanwhile, the abduction have resumed between yesterday and today. We have received reports of 50 comrades abducted in different areas of Kampala and Wakiso. They have been doing random operations and picking people up in Kamocha and other surrounding areas. Those abducted include Zare Kamia, Sharifu, Crime, Sharifu, Nepsika Sharifu, Nabakani Umrawano. Then apparently, Yaratna music way. Then I talk about the emperor is more naked than he has ever been, as he planned to swear himself in yet and again, enthrone himself to oppress our people. We shall continue doing things within our power to bring down his oppressive regime. But why? Yagenze maso na nyonyole bibo na gamba tembera e Magere ya it is full of tents obunkeke bunji buli motoke yingira makage nokufuluma yazibwa batadeo camps tents impetitive nyo ba campinge ate singo kumuruma mbiyo nanti ate chiwamba bantu chaze era na tugama cha bantu 15 ba comrades bagambi okwanga bawambidwa nga ba people power nagama ti operation ezze kulibwa nga bagenda bawalonda rondomule na ye bote bafuddeyo agwise empire atamise na president bajja kukola bene bisoboka mu busobozi bwabwe okusobola okubanga balwanyisa empire ye gwaite empire Museveni okusoka nga musula wansi kale no byebyo ebyo bigenda maso kusaidiyeyo mulinyo kwanga mtugoberera.